Tewera. Sikugambye sente zabbiwo mu yatwalanga 40 na 60. Lwaki wa 40 simusibe? Lwaki? Nekyo mukwata one. Alright, wetugerera sawa zineno hakulira Uganda Human Rights Commission halimu maziga yetondedde His Excellency Robert Kyagulanyi n'abaana b'enkyukakyuka ababiganya tiye Honorable Thomas Tayebwa okukwatibwa nga Anita Amonge video mu maaso nayo anjikulizidde kugenda kubeera nga ogyerabireko gwe munankyukakyuka leyo gwe Munnayuganda yagala eggwanga lye Uganda video eno yo make sure ntino jimpeera ka like watana bakubeera nga subscribinga wegate ku mukutu gwaffe guno tutandikirewo ne ku side y'omukulu Thomas Tayebwa omukulu amanyikiddwa nga Frank Gashumba alese wino omukambwe obadde okimanyi nti omukulu right honorable speaker Anita Amonge kasaba mutwala mu kooti ne bamusingisa omusango ne Tayebwa abalina okugenda y'omukomera kubanga mbu yabadde alyanga 40% nti right honorable speaker Anita Amonge oba billion emu kweyo billion emu Thomas Tayebwa alina okufunako millions 4 kitegeeza abadde atwala almost 40% of the money right honorable speaker Anita Amonge has been grabbing or embezzling from the Ugandans. Yego sokolirize omukulu Frank Gashumba mujukira bulungi sino bino byonna byayogera mazima mujukire bino byonna abyogera out of busungu kubanga Thomas Tayebwa yalemesa mukwano gwa manyikiddwa nga muganga okubeera nga afukamisa kitegeeza bino byonna alibyogeza busungu atenga bye bituufu video soko girabe tumale tuyongere. Sikugambye sente zabbiwo mu yatwalanga 40 na 60. Lwaki wa 40 simusibe? Lwaki? Nekyo mukwata one day. Bagabananga 40-60. Munywanyi wange twala kaana. Nze ntwalike nka. Lwaki wa 60 yali under house arrest? Chobuza. Yes. And do you expect to get an answer? Bina bibuzo byonna one day. One day. Obuza nti yakolanga ma isolation yabikolanga yekka. Kyekiriyo babbanga babiri. Omu yali omubbi omugezi omulala omubbi omusiru. Wekyali. Omubbi omusiru ye group ya Chris Obole eraga buli kintu. Omubbi omugezi. It's a fact and I know it from a reliable inside source. 40-60. Tubye billion 10 otwala billion anaze ntwala nkaga. Bwe byali. Really? Yes. Tegeza singate baga bananga babati singo omu yalonko maddo mulala. Era omu yamaliza lonko myoli yefuula omutuukirivu. Kati akitegedde kubira mukame bwoba otegedde eyatwala 40 kubira mukame engaleza amaanyi bandi mutegeera kyogaba Uganda basiru bagaibwa mutayipinge wano mutayipinge yatwala 40% mutayipinge so meko mutayipinge yatwala 40% live ku TikTok ya Frank kenda ku TikTok kati mutayipinga ni yatwala 40% Mami Gashumba againti mukubba omu yabanga 60 no babanga 100%. Omunga atwala 60 diru yali bweti otwala 60 nze 40 meaning bafuna akawumbi omu atwala milioni 6 omula milioni 4 mutayipinga onda bikubaza simanyi banange mundage nti muri live and active ku TikTok by typing ani batandise dda tosoma manya kandabe wano yagesomera bata mutayipinga linnya lyokka mutayipinga nange nsomeko wano gago. Gago. Ngeri njaje erimu. Kyabale Uganda basiru babimanyi. Neba. Linnya lye erimu. Njogedde ke linnya lyomu. No batayipinga linnya lye. Mutayipinga ni yatwala 40. Yali oyo mubbi mugazi. Bane Uganda bamu. Chino China from a reliable inside source. Atenza mumanye buli lwembagamba bane ekintu kituukirira. Abantu batayipinga. Jamu ono atendo nsese balogo batayipinga nensika n'okuseka. Walwa agambye Gashumba sile stupid ngana zirabirako uwezo sente. Ampuliriza. So anyway. Mbera bwe. Walwa agambye mbulu wabuji. Yabane Uganda timugwa ko. Baby buje.
Bana Uganda. No Uganda nzi bakuba lwali. Mujje senyonyi mu bino mujje mu senyonyi tiyali kuzino sente. Alwage malaika. Alright, binga tubitedde ku mambali omukulu amanyikiddwa nga Honorable Zaake avuddeyo n'agaana apology oba resignation letter y'omukulu amanyikiddwa nga Miriam Fauzat Wangandya ono nga yakulira Uganda Human Rights Commission ono nga yagobako His Excellency Robert Kyagulanyi mu biseera by'edda mbamujjukira bulungi. His Excellency Robert Kyagulanyi era atuddeyo omusango gwa human rights violation omukazi n'amugoba n'amugamba President Yoweri Kaguta Museveni oba General Muhoozi Kainerugaba tatulugunyangako Abannayuganda kati saawa zino eno ye asazeewo okubeera nga ate omulimu era we yatadde omulimu n'ayagala yeetondera Abannayuganda kati Abannayuganda bali kwebuuza kyogamba buli omwana akolanga ebibi Abannayuganda tubasonyiwe nedda tetugenda kukola ki okubikiriza kuno. Njagala osooka owulize mumbulire bameka abali ku sayidi y'omukulu amanyikiddwa nga Honorable Zaake. Video ino watana subscribinga akadi kaje mpasinalizo kateekemu all. So mukyala Wangadya oba yegwe Wangadya nze simanyi linnya lwe balyogera naye ogenda kumalirira ng'olimida Zaake nsaba osaasire ku omukyala Mariam Wangadya ya resigninze yage nti ba commissioner de bamulwanyiseeyo munda mu kakiiko k'eddembe ly'obuntu. Omukyala oyo alina okumanya nti kyosiga kyokungula. Bw'obanga wasiga ssere tusuubira okukungula ki? Tusuubira okukungula ebijanjaalo. Bw'oba wasiga ssere ogenda kukungula ssere. Yasiga ssere. Yasiga obutakozesa buyinza bwe nga akulira akakiiko k'eddembe ly'obuntu okuliza ensonga z'Abannayuganda n'atuuka n'otugamba nti abantu tebatulugunyizibwa n'atuuka n'otugamba abantu tebabuzibwangawokko era teriwaliwo kigambo kuwamba n'atugamba era nti ebintu byonna bikyamu n'agamba nti nze Zaake tebantulugunyanga nako naye nga n'emisango njirina nga nagibuleetera ne ku ttebo n'agamba ebyo tebiriiyo. President Kyagulanyi n'ajja ensonga ze n'azigoba n'amugamba agwe genda era ensonga ze tetujja ziwuliriza kati olwaleero avaayo ali mu tubuulira nti era bano abantu balonda nti simanya biki era babeera bagwadda simanya babeera balwadde simanya babeera batya oyo n'ensonga zeyayogedde nazo zimenya n'amateeka nazo nyini agenda maliza bamusibye katoga kakirabe yasiga bukyayi era naye obukyayi obwo nyini bwe yasiga bagenda kubanga babukozesa naye nyini bamusibe ogamba kakirabe yalangidde abalwadde basirimu bagenda musibiriza ekyo ki bagenda kusiga kugenda kwekyo nyini gwogamba oti ati n'abantu simanya baleeta balwadde be bakozesa oluzaba abantu be bataddeyo ba commissioners basanyufu. So mukyala Wangadya oba yegwe Wangadya nze simanyi linnya lwe balyogera naye ogenda kumalirira ng'olimida oba sinakindi midda libakomera agenda kumaliza ng'asibiddwa oba Alright, nga tubitedde ku mabali omukyalo oyo guli mukubeera ng'olaba ku screen yo ye omu ku bawala b'omukulu Honorable Muwanga Kivumbi avuddeyo n'akunyonnyola ku biki ebyatuukawo scenario ezaleetera bambi taata we okubeera nga paka ssaawa zino kinoma kubeera nga tumanya ebyendala wawali naye okusinza ku information gwe twafunye bambi omusajja embeera gyali mu kubeera ng'ayitamu hasinungi era mbu ali mu ddwaliro eryawa eryambuya mbu ulira bulungi nnyo bagamba nti no we bamutuusiza pressure ebadde erinnya kubanga badde balina okumutwala mu basement basobola okubeera nga bamugyamu information nga bagamba amaanyi g'oyogeza mangi nnyo lwaki oli kubeera nga oyogeza amaanyi kubanga mujjukire bulungi ennaku zino NUP budget ya and NUP I think anytime from now they are about to reach the crown oyinza okuwakana naye nga googe mazima kutandika okubeera nga subscribing akadde kaje personalize gateekemu all. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbalamusizaako mwenna nakuleba kota Honorable Muwanga Kivumbi Raila Friday nakuleba kota twali tubasala Juma ekibibi Butambala twali tutukeeka abasana nga tujja kuba yagamba twali tugenda kujja Kampala kulaba mpapula z'abaana wezituuse abasigalayo mu komera asobola okubajjayo twali tutukeeka abasanda emmotoka ya RDC netwekika mu maaso na netugenda kuba yatusoka maaso netukulembera netugenda twatuka tuyingira Mpigi nga tugenda e Kampala ne batuyimiriza ne batugamba tudde wabbali otwadda wabbali omusirikale n'agamba Honorable mbadde nsaba emmotoka ogiteekeko wabbali wano ku poliisi n'amubuuza tulwaki emmotoka mmanyi tuwala ku poliisi nga tembadde ngenda Kampala n'agaana emmotoka n'agiremeza ku kkubo omusirikale omulala najja naye nga beekubira amasimu g'okumukumu n'amugamba gulawo waliwo abaagala okwogera naawe n'agaana twetukyalya nga tuyimidde abasajja ne bajja abamu bali bataddeko obukookolo abalala tebataddeko obukookolo ne bakuona emmotoka ye ne bamugamba vaayo
okujjako ekintu kimu oyagala bonna abali muno booli nabo okufuna obuzibu oba yawulira ekigambo ekyo era ng'omuntu w'abantu alumirirwa omuntu alumirirwa ensi ye n'afuluma drone yali wali wabbali ne bamutwala ne bamuteekamu naye tubadde tusaba ali mu kifo kitukakana emitima abooluganda be abawagizi be famire ye kugamba emitima gituli waggulu tetumanyi ali mu mbeera ki okuva ku Friday nakulolwa Monday talina kulabika tetumanyi biki bimukotako tetumanyi wajali mane tulina obulumi era n'abantu balina obulumi. But we immediately got information from the relatives that police had apprehended him. We take issues that how can police apprehend a person and hand over that person to a ragtag outfit that we saw? That is a question that lingers. We've managed to go to all police stations in the search. The Honorable Mwanga Kivumbi, since he was abducted, for certain is not at PG, is not anywhere in the divisions of police which is within jurisdiction, which ordinarily would be holding him. So that confirms to us by this morning that he's not in the hands of police. That leads us to the second option of having to file an application for habeas corpus, because the only lawful thing to do was to check at police stations, but that is not there and rumored to be at the police military headquarters. We have no permission to check at military quarters apart from using court to order the military to produce him if he's in their hands. We've prepared habeas corpus application against the CDF and the IGP with a view to court ordering them to produce Honorable Mwanga Kivumbi immediately, so as if there is any matter or a case that may be preferred against him, then we can deal with that in a lawful way rather than the kangaroo style in which under which he was abducted. So we are still searching. A group of lawyers searching. We are in touch with family and the wife and sharing information and the way forward. We still are hopeful. If there is any case which is taken as grave in this country, any capital offense which is taken as the highest grave offense, if we are to go by the way they are handled, no case is more grave to this regime than treason. And that we managed to secure bail on a treason charge. We believe there is no other charge that can be preferred against the Honorable Mwanga Kivumbi where he will not be entitled to be granted bail. We've had rumors that he annoyed the president and things like that. Those are a bit of minor offenses which can even be bailed before a chief magistrate, if that is a holding charge that may be preferred. Otherwise, we believe the state should do the right thing, release the Honorable Mwanga Kivumbi to enjoy his bail liberty. The state cannot grant bail with one hand and be allowed to take it with another, albeit through illegal means, through an illegal abduction, through an illegal detention. So those are issues that ought to be raised. That if someone has bail, the liberty has been granted by court, by the state actually, that liberty should be protected. You cannot take it away through illegal or unlawful means that we saw prevailing in his abduction. We are going to raise those issues before court, and we believe he'll be a free man if the law is to prevail. Nkusigira ekifaananyi kya bintu misango gya mirundi ebiri. Tulina omusango gwa Katanga nga kooti bw'egukwatamu oguli ku mada case. Tulina omusango gwa Kanyamunyu oguli ku mada. Oveeyo tunuulire omusango gwa etandika Dr. Kizza Besigye ogw'okulya mu Nsooluko. Otunulire omusango gwa the Honorable Mwanga Kivumbi ogw'okulya mu Nsooluko. Nja kizuula nti guno gufuuka gwa nnaggomolo okusinga n'ogwabo abali ku by'obutemu. Kitegeeza tusuubireyo musango gwonna gwasuubira muteekako bwabanga baagala muteeka omusango abamuwambye kusukka gwakulya bwose. N'olwekyo tetulabawo ngeri gy'ayinza butayimbulwa, kubanga olaba bamuwadde mu bail musango omunene ogutwalibwa nti gwe gusingayo obunene, kati ate musango ky'omulago ayinza omuteekako oguyinza okusazaamu bail ye. So tusuubira tuba kiri mu mateeka, ekiba kyagoberera amateeka, Honorable Mwanga Kivumbi alina okubeera free.
nebamuteekako omusango omulala kwate kooti enkulu ng'eno ekuwa bbeeyi lwakuteekako emisango emitonotono nga gye tuwuliddeko okunyiiza omukulembeze w'eggwanga oba n'okukuma omuliro egyo misango mitono nnyo ne kooti ento eba esobola ogiwa kati kooti ento bw'ebanga esobola okuwa bw'ebanga